Abaganda bagamba nti atakulekera tomulekera ennyanja ekutoomira. Olutalo olwabadde luguddwa ku bannannuupu mbu tebalina biwandiiko. Bannannuupu bangi bawerako nga 10 plus baawaddwa mu kkooti. Buli wawulira wannuupu bamuwabidde mu kkooti omuli ba Joyce Bagala, ba Joel Ssenyonyi, Ssegirinya Muhammad, ba Ssekabira, Seru Kenya n'abasigadde baabaloopa buli omu n'ensonga ye. Abamu baabaloopa biwandiiko, abamu baabaloopa kubba bululu, kutiisatiisa balonzi, buli omu. Abannuupu bayungudde ba lawyers bayitirivu nnyo, then ekirala nabo ne basalawo okukwata ababaka ba NRM ab'enjawulo nabo bakube mu kkooti kati awo Lukoye. Babasazi bakube mu kkooti Lukoye. Waliwo ekijja emabega nti waliwo abaagala okusuuza abannuupu omugaati. Ababaka bayitirivu nnyo baagala basekukuleyo. Ate naddala tekinikali nakiwuliddeko nti abasajja bano bali mu kintu wakati. Baagala kufunza Buganda eno kubanga Nuupu yagibajjako mu ngalo n'efuuka ya Nuupu kati. Baagala kufunza Buganda balabike nti bajeddiza Buganda in general. Tebatugaa ku Buganda batugaa ne Kampala kubanga tebalina babaka. Buganda yonna Nuupu yawangulawo kati baagala kugyefunza. Bifo bitono nnyo omusango omubaka wa NRM wabula wasigadde Buganda Nuupu yatwalawo. Kati munnange ensonga naziwulire mu mugonkubo nti abasajja mu gundi bajyagala Buganda bajyetaaga bubi nnyo kubanga omusajja yagibasuza n'agibajja mu ngalo. Kati kwe kusalawo baloope buli asoboka ne batwala mu kkooti banaasuzizaako bye basuzizzaako. Abannuupu nabo kye bakoze kukwata bana NRM ab'enjawulo ne baloopa mu kkooti nga nabo bawadde ensonga zaabwe. Kati mba muweza ba NRM abannuupu nga n'aba NRM bawoza. Kuliko Sam Kuteesa's daughter amanyikiddwa nga Shakitish Muserere ono we Mawogola North naye bamuloopye. Michael Bukenya Bukwiya in Kassanda District naye bamuloopa mu kkooti. Muhammad Sentai Bukoto West mu Lwengo bamuloopye mu kkooti. Juliet Kinyamatama owera Akai naye bamuloopye mu kkooti. Aida Elios Nantaba bamuloopye mu kkooti. Sylvia naye balewe Gomba bamuloopye mu kkooti. Muhammad Jibedi Nsegumire Mitiana bamuloopye mu kkooti. Muhammad Nsereko we Kampala ali mu kkooti. Fred Kayondo Mukono South ali mu kkooti. Oba kitegeera. Kale nno so ensonga bwe zityo bwe ziyimiridde. Kakati nno bintu si byangu nga bw'okiwulira nti kati eno Nuupu ejja kuba etuuka n'okuwoza nga leero NRM etuuka n'okuwoza. Ensonga za biwandiiko abamu bavuddeyo nga si bamativu bagamba nti Museveni bamusaba biwandiiko naye nga teyabireeta. Lwaki ebyawala baagala bigibweyo? Oba kitegedde? Nabo abamu bagamba nti Museveni yabasooka okuleeta kubanga bamusaba ebiwandiiko biya biteekawo ebibye ng'omuntu nabyo tubyagala. Kale nno munaabuulira ensonga zensonga tuzirinde tulabe bali abanaamegga bali abasuga banaasuza kandi abaka bali abanaasigaza nze wasomaniwa.